kwatweche kudachika 15 ezibule kutoka kusaba bibile za machago nakorwa lero kali tugenda kukira ko mbasubuze eyo tulabe ifris embere decide ze bagamba batya ze naye ne kintu ekya kyenalowoze zaako besides amatu okubanga omusolo guno tebamanyi waguwamu oba nga bagudduka nga URA weegamba kubanga kati buli kintu ky'ofulumya ky'otunda bwe kyebaagala okireceipting nti oze wange n'ogula soda I give you a receipt. That receipt is a copy egenda ku portfolio ya URA yenyini. So they literally know everything that I sell. Kati we bajjanga bagamba twagala percentage bwete okusinziira ku bye watunda. Chechu chibagala URA. Neze chengamba, abantu abasinga chiba complaining sa kumusolo is gwebwe gugenda kukola chi. Funamu uchi. Chechu uza chibagala uza. Mutuwala na ye, ebizu vietu lina wa mtuchabi kaba. You know, abantu katiba uliranga muka teka kakazi tokani. Obuzibu wa URA. Adesi ya implementa webizibu vya fwe. Ante, thank you so much. Ero chogede bulunji. URA, sibeba ina boba gina gutuwala, then abagendo gukosisa. Ni bakwa chini magukosisa. Katine URA na yetu uzeri ya kazi to. Eba gambe bane, sentize mutu gambo kujia kubantu zotu ino zibaji. Kune zikolachi. Because they keep on complaining. Nze saimogo gwe mpa sentize, gwe ngendo banja. Sigena banja gwe siwa senti. Na. Ewe no, yewe chisaidi zao. Tu ino kubala abantu mu May in the world. Is it May? Kwa hivyo magina kubagana kubala. No ine mbwa zibaliwe. Kwa tuwafura problemi yembwe ya rumo mtuze. Omwana. Mukono. Ne mutano mkozi ne muruma. Isaidiza. Ogena tukira kusimu. Tupade mu weekendi. Mkuu ibade tonya. Nizana ufuno mkisani tufuno msubuzi. I know. Hali wakati mchibuga na abako cha atugamba. Ngati bwe tulinda abali ku ground ngaba malo kuba ngati ba settinga nabo tutegere ekiri ku ground yawe ekituufu so but mudachike mubiri nabo nabuddeyo so onpeya amasimu mubiri adamu tubiringa tulabe ekiri ku side zaawo tulabe ebigenda mu maaso ni mama uli omono onyawo omunenyeza ne wo mwesonyira ne wakubula kwanga tene URA na target zaayo. Ba weba furumia budget, baba bayi. Omayi waba osetu wezino okuva. Katisi. No buka ambu waba busu, naibu suka. Naibu kabiyo msolo bi. Hey, no. Wanji sebo. Mwaka tuwe waka mwaji. Nao kula mwai mugeru wa mugama mutia uwe muli. Aja tumunda nilewe waka lukushira. Ni wano muyamba yamba kira tutatelo chimalilize chisibo chitu. Tumenye ya de. Namunonye zamuru vini kutu kumisinde samura vini. Ha, katatiba na antiba no abasi vibake denga kasana tekanina vayo. Tume hile la nisemu kera makamika atuwe samundeva. Made jari ina. Kwa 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 kali tuyanze divorce oyine dakika ziringanga nya okutuwa ekiri mu kibuga wakati abasubuzi bagamba ki tuyinza kukola ki nebifanagana kubo bito divorce gatirawo okay tere terefa ine yafe omulungi wa sotia kanzeti wa sebulungi bwakedde nakulwa mande abantu wanowendi kukafumbe mukasa road mirimu gitambula mpola abayingira ekibuga n'abajja okula bakakalabya nda abayingira mpola na wayingira ekibuga kajamu ndabye tekaliwo kanji nnyo naye olukedde onako olwaleero abamu ku basuubuzi nadde abakolera maduuka g'enjawulo amaduuka agamu gakyali magale bagamba nti emisolo gifuuse emisolo wakati nga twekera olunaku olwaidi mu wiikendi gye tutandise abasuubuzi bwe basuubira nti abantu balina okuba nga basuubula ebintu by'enjawulo amaduuka wenjogera wentuukidde wano nga wano ku luguudo luno amaduuka agamu olaba nti gakyaliko kufulu abantu ntegezeddwako nti abakyagaddewo nti bali mu kedimu oba akatandise dda olw'emisolo gifuuse emisolo. Naye wano wendi njakwambusako ku mikwano gyange bitera okuwayamu nabo batubulire bo
omusolo bagusanze batya abamu kubanga batuso kwanga baggalawo bwati bonga bachali bachali bagule bachikwasaganyiza batya omukulu tata butelevu kutelefaine yaffe tuli kutelefaina wasotya tata rungi sebo bitambula bitya rungi sebo bitambude bitya tata ebintu bwakedde bwakedde sebo kutelefaine yaffe buza kubatula muje waleko muje waleka abatulaba lero mande zekola onako lwalero lubukedde abasubuzi baze bawoninga bawoninga baga tujja kugala amaduka olwembera y'omusolo gwekanamye ku bintu ebyenjawulo tusaba okusigiramu ekifaananyi essaawa zino embeera y'obusubuzi ekiri kitya naddala mu abasubuzi ebintu mu biyingiza eggwanga n'ebikolebwa wano e Uganda embeera eri etya kaakati ekintu ekyo bakulu baffe abakasiita batuweerezaayo ko ku kiwandiiko ekyo nga 8 olwaleero naye era wawaddewo envunvumu egamba nti bakyongezzaayo naye era kati ffe tuba tuli ku saidi yaabwe nga twagala batuwabule mu kuba kati era double taxation in fact it is now triple kubanga emisolo bajja ku misolo ku bintu byetusuubula nga tuyingiza eggwanga olumala okubiyingiza eggwanga ate era ne batuggyako ne ku renti omusolo yeyo dabo neku kati baagala tukole ne e-tax e-tax naye era erina okuvaako 18% kaakati awo naffe twasobeddwa kati kiki ekiddako nga mmwe abasuubuzi abakolera muno ekiddako naffe tuyinzira bakama baffe kubanga era newe tunaggalawo nga tewana watu wabula kyakkola era tetujja kufuna kyetwagala mu ku bannammwe nga bo bagamba nti olunaku lwaleero tebagenda kuggulawo mmwe muguddewo kemubala kaki bagaddewo mmwe mukyali baggule mmere ya leero ebiseera ebisinga gyetukola kati obala renti n'obala nti kati kamu 8 miliyoni 2 bakwagaza 18% vat omugaga yetayagala gisasula nayini kizimbe ayagala gikuteekeko ebazimusaba naye ajja nazikuteekako wano kati obanga olunaku olina okukola 5,000 egya renti ng'olina ogibalansinga katona kikola otya nga olwaleero oggaddewo solution erina kubeera etya kuba kati essaawa zino tulina okukwatagana ne URA okulabika ntusasula emisolo gyomu ina ogisasula kiki tulina okukola nga ffe nga ku musuubuzi asookerwako era twandiwadde twekalakasa naye kati bakama baffe bali abakasiita be wandituyambyeko ne bakiteekawo omukono gw'ekyuma balabe nti batuyamba abantu ba wansi esebo kati twagala kwewala kwekalakasa ki kirina okukolebwa tulabike nti tufena tukolaganye wamu ne URA ya abantu abo kale batuddiremuko kale ffe abantu kale tugambe ffe abantu abataasoma bajje twogerezeganye bulungi nnyo omusolo gwawula yasoma n'ataasoma tegwawula omusolo wama gwawula yasoma n'ataasoma tegwawula kati tuyinza kukola tutya okulaika ntukwatagana ne URA emisolo gino weewaawo weegiri tegenda vvaawo ffe abasuubuzi ba wano wansi tugenda kukola tutya asuubuzi oba wansi tulina kukwatagana okukwataganya ne URA netulaba ki kyetuyinza okukkiriziganyamu waliwo endowooza egamba nti mwe temwagala bwagazi kusasula musolo kubakati akasente bwemukakozese mwagala kugenda nako nga bwemukafunye omusolo twagala okusasula naye embeera mbeera y'ebintu tuyitiriddeko waliwo enkola eno ya ereceipt yeekola etya eno mpulidde mujje mulugunyako nnyo ereceipt eto tunagitegeera bulungi kati nga ffe banjiriba tetusobola ereceipt tusobola ereceipt eno eyaffe eya bulijjo eyedda kale omukulu nga tumaliriza kagambo ki koyinza okuwa abakungu abatwala mu URA naddala mu nsonga y'okusolooza emisolo bugambo ki bwoyinza obubaleko kale nkimanyi nabo basolooza bakola mulimu gwabwe kusolooza ssente ne baziwa abakulu mu executive naye naffe batulowoozeeko kubanga era kale wetuziwaayo ate ne tuwulira nti ate gundi ye yalidde nyingi yaziridde yekka kitegeera nga tezirina zetuyambye kati eggulo nvudde kaseese ku kiro naye osanga oluguudo lw'emityana mu bwende nga lwonna binnya omuntu eyandikoze 7 hours journey akakana ali mu 12 hours journey lwaki kati singa nabadde nyina ebintu byentwalayo
nina ebintu byentwalayo nga nina okukomawoera nzigulewo edduuka olaba nga kitataaganya muki mu mbeera yokola ki yokukola emirimu tusasule ssente nga tulaba kyezikola wewaw otereu kutere faina ate nze nkubiriza wabewo enkwatagana oba nteesegana ezitula ezigende mu maaso okulabika nti abasuubuzi bakwatagana n'ekitongole ekiwoza omusolo kiwara ekulabika nti tetutuuka ate ku mbeera yakwekalakasa nakwegugunga kuba mu kwegugunga kuno tufiibwa ebintu bingi nnyo so tufune enteeseganya tutuule wamu tuleke nti nga tukkaanya bizinesi tutambule mu maaso zedivoshi matovu mbere bulungi wangala ayi maaso moja nze ndowooza irisiti tugisasule tunatanga okufuna value ya sente wetunalemera okufuna value ya sente zenyine zetuteekamu tujja kunnyonnyolanga nabo mayika ti saazi nabantu abamwaka olubaka waku sabuni na sukari mu gwanga nga naye alaba wakolaki wafuniramu ne wona akubira omwana agana omugamba nti era akibiina agamba medduuka nali gadde naawe risiti eje bakunnyonnyola mu kyalo jja gitegeera simulula tweche